Muli mutya abagoberezi b'omukutu gwa Uganda lifestyle. Amanya nze Eziga wa Morishiti. Akati okwongera kuba updating kukufa kwa Jakana Sulaiman Nadduli. Ataatawe asobodde okubaako ne byayogera. Kangutere eddoboozi lino eno osobole okubanga omwewulirirako. Kituufu. Naali wenjogerera mu ddiiro lyange mayiti weegalamidde n'ebi byembisiimanga kubanga bibaako ekigendererwa. Kale Jakana yaligendeddeko abantu bangi ku ndabika abantu nimbadde gye mbalabamu abo bavandimwe bajja kussa ekikowe naye nga kyoma nabo baakugenda. Nga omanyi nti mu busiraamu omuntu bw'afa ebiseera ebisinga tuba tetwagala abeerewo bbanga ddene omulambo gwe nga gukyali ku nsi era ono agenda kubeera ng'aziikibwa sayidi ze ye kapeeka kaddunda olunaku olwaleero zigenda kubeera ssaawa 10 kitalo nnyo kitalo ddala. Kale omwami ono bambi agenda kubeera ng'ajjukirwako ebintu bingi nnyo kubanga yomu ku bantu abadde basinga okwogera nnyo ku nsonga z'Obuganda nga ye ne Buganda mu butuufu babeera nga bali kimu. Taata we asigadde mu nnaku kubanga y'ono omuntu mpagi luwaga gw'abadde asibiddeko olukuba ng'alowooza nti oba munnange engeri gy'ayingira ebyobufuzi osanga n'ono mutabani we anaagoberera omukululo ogwo gw'anaaba alese naye ate Katonda kigeze bubi n'abeera nga amusooseeyo. Kubanga bwe tunuulira Hajj Abdul Nadduli yatandikira awo mu 79 ne yeegatta ku bayeekera aba National Resistance Army we bayingira mu nsiko mu 1980 bwatyo mu kuvaayo n'agenda maaso n'okubanga yeesimbawo kuba LC5 mu disitulikiti ye Luweero n'abeera nga ye chairperson owa disitulikiti ye Luweero okumala ebisanja 3 n'avaayo n'agenda mu woofiisi z'endala era mu gavumenti n'abanga akakalaba emirimu gye mpolampola. Kale bwe batyo ne bagenda mu maaso n'okubanga atambuza obulamwe mu mpolampola era kyaddaaki bamala ne bamuwa oba minister without a portfolio ngenda kuza omwezi mukaaga omwezi gwali gwa mukaaga mu 2016 omulimu gwe yakolera ddala paka mu 2019 ngenda kuza omwezi 14 omwezi ogwa December. Kale bwatyo mutabani wasobodde okubanga amuvaako kibi nnyo kibi ddala.